omulungi omulabi w'emikutu gyaffe gino nate tukwagala nnyo mumenna abalaba emikutu gino ne mu subscribinga ne mutuwa comments mwenna baagala nnyo nga bulijjo era ojjuzi mwaŋŋamba nti no mwagala nkomyewo onaale kusaamu mukaako ayogera okubannyonnyola n'olwaleero nga muleese nga bwe mwansaba siyinza nze kusirika newankubadde nga abamu bagerayoga nti no tulinda kukyaza ludda lumu nedda tetusobola kukyaza ludda lumu buli bantu bonna tulina okubakyaza ne babannyonnyola onaalebo abantu bangi bakulaba mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mu mawanga gatali gamu twagala obabuuzeeko se mbalamusiza nnyo bana Quiz Media bana Megaphone omulimu gwe mukola okulaba nti media house eno etuukiriza eddimu lyayo ery'okuzimba lyaffe Uganda omulimu gw'amaanyi nnyo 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 era nina okubeebaza kuba we mutali Quiz Media ate ne Megaphone tebasobola nabo okutambula n'okukola omulimu gwabwe bakutuukira therefore it takes two to tango abawuliriza abalabi abawi b'ebirowoozo ate kusaidi eno nabo abakwata amaloboozi ag'enjawulo okugabatuusaako ng'agambye kaakati bona lebo wetujidde leero nkunaokuobalokumpewo nga waliwo ekiwandiiko ekibadde kisaturatinga mu bantu nga kyafulumanga enaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokutaano nga kiriko omukono gwa president Museveni ng'alagira wabeerewo okunoonyereza ku parliamentary commission oba olukiiko olufuga paliamenti olutuulwako sipiika wa paliamenti minisita wa finance leader of opposition n'abalala nga bagamba lunoonyerezegweko ku ngeri gye luyisaamu ensimbi ezitali mu mateeka kyokka ti olunaku olwaleero wafulumyewo ekiwandiiko ekirala ekibadde ku media center nga gavumenti egamba nti ekiwandiiko ekyo tekyali kituufu kikyamu gwe okiraba nga kyabadde kyetaagisa okunoonyereza ku parliamentary commission n'okusingira ddala Anita Among mpooga abasongebwamu olunti bwe bamu kwabo abasinga okulya ensimbi y'omuwoomusolo bano be ba Runesta Properties bakafulu abazze okuyamba okufunira ettaka ly'ekirooto kyo Runesta Properties ffe beesigwa mu kutunda poloti ez'endagaano nga kw'oteekeeza ebyapa nga tulina poloti okutandikira kakadde kamu nga walungi wagazi ate nga waliwo n'amasannyalaze tulina polotis mu bugazi obw'enjawulo ate ku bbeeyi rayisi gamba nga poloti eya 25 ku 5 ku kakadde kamu 5 ku 10 ku miliyoni 4 10 ku 10 ku miliyoni 8 zokka tulina poloti mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo gamba nga ennakifuma mita 10 okuva ku kolansi ku miliyoni 10 zokka busukuma nga tukuwa n'ekyapa ku miliyoni 2 zokka kasangati nalusuga ku miliyoni 3 zokka busiika vumba ku miliyoni 2 tulina poloti mu kalaji tulina ekyapa kadde gayaza mukono nga kw'oteeka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ate nga waliwo esiteeti epyesabuukuluddwa ekatete nakifuma nga buli poloti ya miliyoni emu dduka mangu weefunire iyo nga tebannazimalawo tusangibwa kasangati luyinja zone tukyalireko kati oba otukubire ku noti 704-247-48 ne ku noti 774 12-07-10 ate nga zirine ku WhatsApp ku Runesta Properties era tukola ne mukukyusa ebyapa ebya buli kika nga tetwetawanyizibwa na kufuna ttaka lya kirooto kyo jangu ku Runesta Properties tukuyamba tuukiriza ekirooto kyo Runesta Properties let's guide you home bw'obanga ddala oli muzzi wa misala bw'obanga oli kasobeza obanga oli buli omu ote osobola okubeera emabega wamateeka osobola okuteekebwa mu dok osobola okubuulirizibwako era kya buvunaanyizibwa era ku mulembe gwa accountability and transparency eri bannansi bannayuganda bannanyinisi kya buvunaanyizibwa okubeera accountable n'ogamba n'onyonnyola ensi naye n'okukola ekyo kiteekwa okuyita mu mitendera emiki emituufu nze sijja kujja ŋŋambe nti mukazi wange mumulabye ali mbwezi naye nga n'ebiragaga ne weŋŋenze mututte mu maaso g'abaana b'essomero mumwanise nkozebwenti naye nga ate waliwo ebirumidde banamateeka abakugu b'amateeka oba bannannyini go bagamba buli muntu agenda mu mateeka oba buli muntu ayagala obwenkanyi ateekwa okujja nga naye emikono engalo zi nga njeru nga
njelo ngatiziri mubi ngatiziri mubi zikiro eh kitufu kakati bobangu yagala okyamati kwezi bakunonyerezeko anda utokola kivandulo kunonyereza kwezi mchitegeye kubande gere kisabu a okusonga olunwe mu ngeri entuufu mu mitendere emituufu mu nkola entuufu kituufu nze sijja kujanga ekibanja kyange ndowooza nti waliwo akitwala ate nange mmale kumenya mateeka okusobola okukkaatirizaawo nti ekibanja ekyo kyali kyange oba tugamba tigenda mu kkooti kakyaneewunyisizza nnyo tosobola n'omulundi n'ogumu nga oli mukulembeze wa kibiina oli mukulembeze wa gavumenti wa luyi oba oluli mu gavumenti oli mukulembeze wa opposition oli mukulembeze wa kabaka n'ojja nga okoze fojare ey'ekiwandiiko osobole okufuna obuki obwenkanya bino mbirabye ku mulembe guno era kye bakali eddubi eggwanga lino mweryagwa eddubi eggwanga lino mweryagwa nti obeera n'ekibiina nga kigamba nga katugambe ekyange kya Democratic Party kyamazima naki nabwenkanya era nga bayita the Democratic Party naye nga kyekisinga okukozesa obutujju okumalawo bammemba baakyo oba n'abantu bekyagala nga kati bwekiri ekya Norbert Mao va ku mutujju obukuba obukubi ebifaananyi nga bano bagulabita omutujju naye obutujju bwennyini obuli mu action kakati bibiina biri mu butujju bwotalabango bigamba birwanya demokrasi naye bisobola okuteeka bakandidatesi baabyo bammemba bya ku butujju obutabangawo bonakolapo tugenda kukuwa kadi bonakolapo tebijakola kwegamba nebubateeka ku nalaba juuzi ng'omubaka mulamba obwema okuta wa bamutadde ku butujju olina okgenda mukwanjula olina okgenda ekifaananyi n'okwala ekifaananyi kya mukamawo n'okikwata wamu nekyakabaka nekyanabagereka naawe nobitwalirawo okutegeeza naffe eno gyetuli gwozimba cult kiri kitegeeza sovereignty ya Buganda sebo naawe ofuuse sovereign wa Buganda naawe kati oyingidde wetuba twogera mu sovereignty ya Buganda nokutikiikisa kakati oyagala kugamba nti gwe sijja kugamba nti kamala bina gwe nanyini nsi Buganda tolina bwezi kamala byona gwe nanyini nsi Buganda ffe ku mikolo ng'egyo ne Katikkiro tosobola kuteekawo kifaananyi ne Ssaabasumba oba bishop tosobola kukiteekawo paapa yakyala wano naye nga tosobola kugamba nti olwokuba paapa agenda kukyala wano kakati abanjula mu kiseera ekyo bonna n'abagenda okutumbirwa abakatoliki paapa bateekewo ekifaananyi tosobola kutwalira kifaananyi kya pulezidenti oba gavana ow'ekikula kitya gw'oyinza otya okujja ng'oli mukulembeze n'ogamba nti kati baba batwala ekifaananyi ebifaananyi ku mikolo egyo egy'ennono y'obwakabaka bwa Buganda emikolo egya Buganda kati nange kubanga ndi mukulembeze owakabiina gundi oba kabiina gundi ekifaananyi kyange bateeka okukikola ki awo oba olwanye butereevu n'omwoyo gwa Buganda okuta oba olwanye butereevu ne Buganda yonna okutwaliza awamu oba olwanye butereevu n'abantu abategeera ebyamakulu ate oba okoze fraud okweteeka mu kyotakola kyotali ne kino ekyokuvunaana kyenawulidde bavunaane gundi oba gundi bukyafaananye osanga olwaliro ekibiina nti ye Democratic Party naye nga kigenze kakati nga bwe mpulira ennaku zino ekibiina kya Nuupu nti sekutale gyeno nti mwami Rubongoya nti mwami Kyagulanyi nti Right Honorable Bishekezi nti baagenda ne batuulamu Electoral Commission nga bakulembeddwa mwami Rubongoya ne basikayo constitution eyateekebwayo edda ne bayuzaako ekyawaggulu n'ekyawansi ate ne bagizzaako abantu batandika okutambulira mu fraud efaanagana bwetyo ng'ogamba nti olwanirira demokrasi olwanirira gavumenti y'amazima n'obwenkanya olwanyisa corruption olwanyisa embeera zonna eziyinza okutusuula mu bubiri
kadi wana kuwe guanga no kola board ujia posisi kwa wabote avale ta position by kituse mpigiyoni oro na watu wafunana nga wata deone munu bwebo wango sobo kusitama ku electoral commission ngo ugulid kwango tekwa kwanga wagulid ugulid hapa security o either olimbie chairman wa electoral commission obo yise manju mbakoza avalala no gena no tubala kubiwandi kubi electoral commission no skyo constitution kubanga uluhubilia okugoba kwezi obo kugoba megatron obo kugoba sam mchibina aju osobolo kuchusa obu wairo kusoba muka tabo kaba kama kagaba wazo ndi ulaku bage na kuchaku machia nga bichi wose two legs abali bagamba two legs bad four legs better nga bakakati nga bisoma two legs good no gali kasoma two legs bad four legs good gali nga wanga two legs good four legs better nguru byake usedda byake usedda squira byakola kandi osanga ba fraud star abalebe omuntu okusobola okujinga omukono kwa president owe kwanga ni baku scanninga oyaba oyota sana na kuunya kukulembeze kubanga bwalifu no buyinzi na ni mundu yasina na ni instrument of power as where it do ya kola fraud atabanga kubanga ebimu kubita kwatika ko kwe kugenda okujinga omukono gwa gwa either sovereign obachikira full sovereign estate enye kwa chokama tine chiwandiko chino abaki jinzi bali mu opposition ekino nyeza kumpu bwo bwo twala ba bakitambuza ye ne kuba ali bavuna ne ya badi wa opposition singa kya badi ruling party nga na yeri kubayo twali ga ekino nyeza twali chigete ne kama kibinyo jo somo lo gena no funa later head no gena kunasa no kubo no jingo kono gwa president osobola kukula kyoyagala nga kyoyagala kiri mu bino twagala tugunde kwezi agwerewo ddala ate nga muganda wo ekiwandiko kino kyabadde kigendereddwamu kukubira ddala mpunga muteeka ku ttaka oba kakati kasita gavumenti evuddeyo ne gandi sikyafu kati gwe ojjamu ki your guess is as good as mine naye nga tonnaba kutunuulira kiwandiiko ekyo kyawandiikiddwa sooka otunuulira omuntu eye ajinga jinga omukono gwa president okufuna personal gratification nti njingejinge nsobole okukuba kwezi nsobole okumuswaza nsobole okumuteeka kwegamba n'abakulembeze ba gavumenti abalala bonna abateereddwamu bonna baabaswaziza ekyo tukirabye mu ngeri y'okuvuma obwakabaka omuntu adde wali n'ajinga jinga byajinze jinze nagandi gano ge mawulire kabaka kati gundi yamutuulidde gundi yamukwese wano oyo najinda ne bavuma n'abagereka nebavuma gundi guno omulembe ate tugenze wala tuyiseewo nnyo era eyogera nogamba bajja bavuma paka kuwulira anti yogera nogani tikibanga newandibadde ekyajja si kye twali twagala naye ate tekibanga ate katonda ye yayimirira bona n'akola intervention kubanga kibi nnyo mwami kwezi nga bwe tugamba okufuumuula obote lutwa n'amiini nojja n'okola ebisinga ku byamiini emirundi esatu eggwanga oba olisa kibi nnyo okugoba Yoweri Kaguta Museveni n'ebizibu bye byonna nga bwe biri n'ebikolwa bye byonna ate n'oleeta ng'oli asinga Museveni emirundi obubi oba obulungi mu bulimba mu what is problem obunyazi obunyazi n'okujingirira mu kusiba kutimba bbula oba kibaita ekiwaani kuzimba kalti kuzimba kalti tamanyi ngamba singane ya Pol Pot nova ku Museveni aliwo kati nofuna Pol Pot
na ye awulira buzi nao ne bwaba luze buluza ndoza kwezo ya arabika ayinzo kumanga sinze ebisanyizo na je kiruna kusanyao ndoza kwezo ya arabika abantu balabika baba bayade kulale akamwenye mwenye bafunye kaje kusinga kaje na je kiruna kusanyao oya ba wa muto wala nyo okusinga amin okusinga obote okusinga lutwa ano okusinga museveni kwetuliko olwaleero abuzaawo n'abakola ki kubanga oyinza okujyawo no nga ajja niyebuzaabuza n'aleeta drone n'agiteekawo naye ate ng'oli agenda kutwala misana nga tewali nabyakukweka mu drone naye ekyo kivudde ku ki kwagala kulaga nti nze nsinga amaanyi kwagala kuswaza bakulembeze mu Uganda omuntu akozesa kyonna nakola fraud najingajinga n'emukono oba gwa bishop oba gwa head of state oba gwa minister oba gwa chairman w'electoral commission oba gwaki okusobola okumatiza seduluwe personal gratification abamubi nnyo bw'omuwa obuyinza abajja kukweyambisa mu ngeri esemba y'okubeera njagala kugamba n'okulabula baganda bange nga tuyiseewo nnyo bulijjo mane ngenda ne ngamba muganda ekyakulanye ne baneeba kulubongo ya ne baganda bange ba right honorable Yoweri Bishekezi Senior ani abaluga oba muntu abategeera kati gwe bw'olaba ekyo okujingira omukono sama okujingira omukono gwa pulezidenti w'eggwanga si kyogamba nti nabakulu muno kwe bagujinze omanyi ekintu ekyo nga kyekyetagisa anti omanyi bulijjo bagenda ne bagamba kyogamba nti lumbuye waliwo amutuma aha tewali amutumye wagira wali wali twagala okugenda kwa mulwanyi munnaku akoze omulimu omunene nnyo kyogamba nti brighti waliwo amutuma aha sipita omutuma naye okugira bwoti ogenda okulaba nga bona bagamba mbuulira gwoyita naye nkubuulire empisa ze bw'obeera nga gwe obadde otwala eri ebbaluwa ng'ogenda ogi ogunyisa buli woofiisi buli wafumbirwa kyayi buli wakolaki nga gwogikutte kakati bagamba nti yabadde enjingi ani abayina ngati gwobadde ogitambuza buli wamu naye nze nyinza kugamba nja kukiddamu emirundi gyonna batuba baganda bange mikwano gyange nentiba ani abaloga okubeera nga yoye yabaloga embugo tassa tugende tumulabe tuyambe tubayambe mmwe neggwanga lyaffe obutatuuka mu accident mukatuubagira kufanagana bweka ekigambo ky'okujinga omukono gwa pulezidenti oba omukono gwa bishop oba omukono gw'omulamuzi oba omukono gwa chairman ngoba ogw'ekitongole kyonna ne bwaba chairman w'erusiwano kibi nnyo kigenda wala si kya mulembe gwaffe ate kya bugwagwa kyenyinyalwa ate era kiri bweru nnyo w'amateeka omuntu ajinga omukono gw'omukulembeze engoye toli mugamba nti alikulembera akalulu konna ne kaba kabulukanya wabanga tuse mbuyinza ate oba ojinga omukono jasi osobole okuvuma oli omulala paka kuwulira bubi ate oba ojinga omukono jasi osobole okuswaza n'okuweebuula oli omulala paka kuwulira bubi kakali ate bwe balikuwa ekikwata ku buyinza ngemuntu obuyinza buyinza okukugendako kubanga era twakirabye babadde batugamba bulijjo nti mu bibiina ebimu nono yabyo okukyusa obukulembeze buli luvannyuma lwa myaka ebiri naye tebakituuka ku bo ate ogenda okulaba nga balina n'okujinga ebiwandiiko balina n'okukyusa constitution ekyo kibi nnyo ekintu ky'okugenda mu electoral commission n'otubala ku biwandiiko by'electoral commission n'osikayo empapula n'oteekayo constitution endala ekintu ky'okujingirira omukono gwa pulezidenti ekyo nga kiba kigenzebwala ebintu ebyo bibiri
mwami kwezi kutubanga tuli mulembe kuno ogwagala okwejja kefuga bi ogwagala okwejja ko okweremererwa mu kulembera that is failed leadership yes. failed governance ogwagala okwejja mu capture eyabatamanya ngamba nga tuli mulembe kuno tuteeka okulowooza ennyo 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 ku bikolwa ebifaanagana bwe omuntu asobola okugerera asika constitution namba ekibiina ekitali kya muntu omu nagenda mu kitongole ekirala n'asikayo constitution n'ajjako olupapula olw'okungulo olw'omu n'azaayo ate n'agenda n'ajeeyambisa okugoba banne n'okubafuga obubi ate nga bw'oyagala akwate constitution y'eggwanga oyagala alamule banne ekyo kiba kibi omuntu n'agenda n'ajingajinga omukono gwa president omukono gwa president n'afulumya ebbaluwa n'agitambuza mbantu as though yavudde mu ofiisi ya president n'atuka n'okugenda ye yennyini agisavingi atone jeno agisavinge speaker agisavinge gundi n'agitambuza agisavingi n'agitwala mu mawulire aga monitor amawulire ag'eggwanga aga new vision gasobole okufulumya nago n'agawuddiisa gafulumya ekintu kyekimu omuntu oyo aba wabulabe nnyoabawabulabeyoakubanga monita kati ate eri mukwetonda monita eri mukwetonda kubanga bakitomeza munnange oba tolinnyo wa mikono oba tolinnyo wa mikono toyinza kumanya nti kino waliwo sekutale geno oba leader of opposition eyakiraddemu amaanyi era bonga monita yakuba bukubi bambi ng'erowooza kati ate tuse mukwetonda kubanga ofiisi ya president evuddeyo butereevu okugamba nti ekyo kipapula si kyaffe ababadde bakitambuza bemu bamubuuza bakijjawa naye yo security yo tesobola kulondoolera ddala n'emanya obuvuno obuddo bw'ekiwandiiko kino ekiyoagala okwonoona enkola ya president museveni ekyo sikyogereko kubanga siri mu ofiisi ya president museveni bwanaabanga tewali kakwate n'abo ababadde bakitambuza omuntu yenna omuntu mulamu olina kuyimukiramu n'ogamba nti abo babanoonya naye bwanaabaawo akakwate gunaaba muzanyi ogwababi naye atirisa ekiriwo ekyamakulu kye tujjayo nti yasobodde okwegaana nti yo si baluwa yange ate nabali tebanaba kuvaayo nti ddala baluwa tubadde tugitambuza twagijja mu ofiisi ya president museveni kubanga kakati osooka n'otunuulira waliwo ebintu president n'abantu ebyo basitukiramu ng'okwambala obukofiira obumyufu nezi ovulo n'olaba nga security ekwata abantu n'okubakuba n'okuba naye ate ennaku zino tolaba abatambula nabo ogenda ne weebuuza kati bali be bateeka ekitalya why were they victimized kubanga olwaleero osanga leader of opposition mu parliament right honorable yoweri bishekezi senyonyi ng'akataddeko osanga lubongoya ng'akataddeko osanga mwami bobi wine leader wa opposition ng'akataddeko ne nuuku president wa nuuku obasanga nga baba butaddeko naye ng'ate abaana bali eri ku misango gya naggomola n'abaana bali mu court martial kakati gwe ng'olira ani azanya ki ani azanya muzanyo gwani kakati kutegeera ne kukira ekiwandiiko president museveni bw'abanga avuddemu omwasi ne ofiisi ye ne bagandiika ekiwandiiko si kyaffe bw'onoolabanga abantu abo ababadde bakitambuza kubabo bamanyiddwa nga tebabanoonyereza nagadi kino okukikwana bwoti okukitwala mu monita n'okukitwala bwoti kitwala ewa kwezi gwe wakijja wa kuba ye kwezi ajja kubulya ti yakindeetera wano yivuuni wakijjawa be bataalondoole ng'omanya nti waliwo omuzannyo ogwa scratch my back I also scratch yours mu kutulugunya n'okufutiza ate bannansi kubanga ekiwandiiko kibadde kigendererwa okufutiza n'okutulugunya bannansi abali innocent ate ababadde bakitambuza ekibadde kigendererwa kyabwe okulaba nti babakuba babaweebuula babavuma paka kuwulira buki bubi kakati ate ono bwafulumaaa banange ekiwandiiko ekyo nze sikiriiko kiba kitegeeza ki naye ategedde nti waliwo be bajja bakoseza obwereere
Omuzei se mogele yaka fa mu lutwali de. Katonda. Okubandi ya yimirirawo okulaba nti abantu abamu abantu bali tebategedde tebatwala buyinza. Oluusi oyinza okugamba nti munange Katonda takola ki? Takola nsobi emirundi mingi. Kubanga ogenda n'ogamba nti twandibadde tufunye abantu abasobola n'okubba constitution ne bagigenda ne bagituusa emisana kuku. Twandifunye omuntu asobola n'okujingirira kati waliwo wanajingiridde agulirira bugulirizi kutuuka biwandiiko webiri. Ajingirira agulirira bugulirizi genda ku NASA kuteekawo ekiwandiiko kifaanagane nga bwe kiri. Ate bwe yandibadde nga alina emmundu. Bwe yandibadde nga yalina obuyinza. Ako kaba kasandale. Walaba wano bwe bakuba kulira ajja mu kanso n'akuba emiggo. Bwe yakoze bulungi. Kabawutu bali baleeta akajanja bino bitwalaba kutogikwatako bakatumba amala abaakuba aba baali ku biwero ate bwe twali kugenda okudda ate bano bo nebaleebyambiya n'atemako emitwe bagamba bugenji akoze bulungi oba abantu bakoye nnyo gavumenti eriko ngekijja kyonna bakiyaniriza kituufu ba abantu bakoye gavumenti eriko naye sirowooza nti mu kukowa gavumenti eriko ate bakugamba nti bw'oba ogijjako genda otemule abantu b'olwana nabo genda olwepinge abaana bawala n'abakyala b'olwana nabo olyoka olage nti gavumenti wagikyayiri waliwo olumu e South Africa abaddugavu baagenda ne bakola polisi egamba nti fe okumanya twetamiddwa apesa kalaba n'abaana baffe tubagaanye okuddayo okugenda okusoma nibagaa nti bagenda kudda n'amalwaliro agajjanja bakasamu baamu omuzungu fe tetujja kutwalayo baana akandi kyali counter effective ne bwe baamala struggle ebbanga eryo lye baamala ng'abantu tebasomye emirimu gyasigala ng'abalamuzibakauntanti balina kusigala nga bazungu naye nga kati ANC naye ng'abaana bammwe tebasoma kutuukana na mutindo waliwo enkola z'okozesa ng'oyagala okununula naye nga naawe teziba za mulembe tosobola kugamba ntinza okulaga gavumenti ndi munyiivu kangende ndwepinga abaana abawala 10 balyoke bantegeere bwe ndi omunyiivu mbasiige ne siriimu obasiigireko ne siriimu tosobola kugamba ntinza okumanya neetamiddwa gavumenti eno kangende nkolagane n'ab'ebisiyaga balyoke bantegeere bwe nakambuwadde abaana babatunula emabega tosobola kugamba nti olw'okuba nze ndi I'm removing a dictator kankwatagane n'ab'ebisiyaga abaana bawala n'abaana balenzi abali mu primary secondary school abaki bonna batandika okupractisinga empisa y'ebisiyaga bategere nti ensi yabwe twagityawo obeera oli mulalu mubumpimpi era ekyo kiba counter productive gy'oli tetulina kumala kwejjako mpisa zaffe to erode our cultural values and national values tulyoke tununule eggwanga lyo osaana okununula eggwanga nga kyosuubiza okuleeta kyawaggulu mu pedigree okusinga kyoyagala okukola ki okugyawo njogerekise tuŋŋamba nti kakati tulina okutongoza fraud tulina okutongoza bafraud star n'obuzannyo bwabwe tulyoke tulabe nga tununula eggwanga no mukulu mukaako bw'otunula opposition eriwo mu kiseera kino ekya nuuku ne opposition ebeerawo olaba nga opposition eno teikoze kimala okulwanyisa obwa dictator okusinziira ku byetwogeddeko gwolowooza otyo kibuuzo njagala okiddemu abatulaba nkizembwe okusinziira ku byetwogerako gwolowooza otyo kati nze sibadde mu akitigu wateekwa okubaawo ekikyukamu bwe tuba nga tunanunula eggwanga lyaffe mu ngeri y'ekintu kiramu abantu abamu bagenda baga nti aa oyo mukapa ayogeza fubitizi ayina obukyayi bw'omunda ku Bobi Wine emasaka waliwo ensobi yona emasaka waliwo omukyala eyakwatibwa kansala
yakwatibwa kansala kansala namurepinga na tiyakoma kumurepinga naye namuyimusa omusango guli ku poliisi kati awo wetutuuse n'okugamba nti ndowooza kati twogera ku bintu by'amakulu n'ebyo ebisiyaga tubireke bigere maaso kati abantu batandise kugenda nga bali ku lutingera obusiyazi babutwala mu football gala sports gala n'ebintu bifaana bwebityo naye ekisinga okukolaobu si beenaale mwana pase ate ne mu opposition naffe tukoze eki kize ekyo si kirungi ekyokubiri nkugamba nti nze sinze nagenze nenjingirira omukono gwa pulezidenti era si kwezi ababadde batambuza ebbaluwa eri si bebo bwe bagamba nti bano balina ekizibu n'obukulembeze bwoyogeddemu ekyokusatu nze sikutubbalanga ku constitution y'ekibiina kyonna nengenda njibba mu electoral commission nensobolamu ekinyusi kya constitution nenzizaayo byenjagadde nsobole okugoba honorable Mabike Samu Mukaku Kakale Kenneth Po Kwezi omuwagizi w'egindi oba omukulembeze mawo nwalagana naye naye sigenda ngagamba nti kambeeko akawaayiro kenkyusa mu constitution ya ddi nze okusobola okugoba mawo naye nga tokwatagana naye naye sikwatagana naye era bwe mutwala mu kkooti muvunaana okwabyuzinga constitution nga bwe twagisikira okuva ku bajjaji yaffe ba Ben Kiwanuka bamugwanya Kasolo ba Dr. Paulo Kawanga Semwogere ne baseba temuvunaana this is the Democratic Party byetukola bitekwa kuba democratic tutekwa kuba nga tu respectinga rule of law constitutionalism and the rule of law as the values is up tutekwa kuba bamazima naki n'obwenkanya siinza genda wa president Museveni nampa sente ngende nkole delegates conference ne sente za mwami Museveni n'emifaliso gya UPDF ate ne tents za NRM nzijengamo nti yabadde delegates conference ya DP ebyo byemuvunaana naye sigenda nga kufutubbala ku constitution gye twawaayo mu electoral commission okuggyamu obuwaayo kakali abajeemu obuwaayo mpulira boogera kwabo era banagamba nti lwakuba mukaaku tebakwatagana kyagulanyi lubongo yo kugenda okusikayo ebyo buli omu yeetika omusaalaba gwe ne tugamba nti abaana bakulu babanga tewali abaloga tuve mu mbeera eyo embeera ekwasa ensonyi embeera etali ya kintu kiramu embeera eweebuola so ekyo kikulu nnyo okutegeera musaawe bw'obanga gwe toyagala kukwogerako lwaki wandivudde eno ogamba ti kifaananyi kyo bakitwale ku mikolo ogambe bakansala bo ogambe ba MP bo ogambe ba coordinators bo mulina okukwata ekifaananyi kyange n'ekyakabaka nga wabaddewo omukolo ogwa Buganda era ekyo mukakunze nkituma nze nayimba oluyimba lwa Nalumansi oluyimba lwali lutegezankumuuza nze naluyimba abengulu bampita obunyi ab'ensoga bampita ngobi naye gwe Nalumansi nze naluyimba oba nze natumya ebibinja n'ebibinja kugenda mu misinde gya Kabaka okutandika okukoleramu katubavumi paka kuwulira oba nze njogera ebyaswakabakubwa ku Nnaabagereka neku Ssaabasajja Kabaka let's big up mwami Kwezi ndowooza tulema okweyambisa kino nakiri tukolenga abakulembeze abeensa bwe bakola ate tukole obununuzi tuzanye omupiira nga tunye omupiira bwe tuzanya nze ndiwase mutwawangu nalaali alaali kiriza nkome wano mwami Kwezi kakati abakulu bali kubanga bakomawo mbadde njagala oyongere otutangaaze abantu bano ababanja Ssaabasajja Kabaka enkola eno kati yaliwo okuva edda n'okuvuma abantu ba Buganda ddala abakulu abatukulira kisimbire ddala musingi we tutandikiddeo omulembe guno baani abatandise enkola eyo ababanja Kabaka
banka bakedde yasima nga busiimi okulabika kaire abantu kati tetumusiimira nali ku mulembe gwa mini abantu nga balaba gwa dictator bugenze walai kukola efuuse yatuli bato twali bato primary school yes baza amini avuddeko ndowooza amini waviddeko nga ali mpisa naye njagala kugamba nti nawuliranga obuyimu omulembe guno ogwa daada atamanyi kola omulembe guno ogwa daada omulembe atamanyi nkola naki omulembe naluwulirako tulira kakali guno omulembe ate oguzeeko guno ogwaffe gulwala obulembe omulembe guno ogwa gonojuzaho kyeyagala atamanyi kuvuma kubanga embeera yakatubavume paka kuwulira buki bubira ne kitaawo nga yalwadde banyoko tewandyala temukolerako byabufuzi bitaka yes simanyi kwezewamu nti kitaawo walwala osobola n'okugenda newekubya ebifaananyi owomumwe ogwasamye guli ni gwabwe tulwala embeera ezikyuka amalusu gayiika yasaamirira webaka bubi oba tokyafaayo kubwererebwo olw'obulwadde obukuluma nti bugwenga omwana gwenzaala kwezi kikunyumira okwekuba ekifaananyi nekitaawo n'oweereza ku social media okulaga taatawo bwali obubi ennyo kubanga oyagala ensi etegeere ekyaliko kwebo tesibe bategeeza ensi nti mukaaku taata wange ali bubi nnyo era mulaba lwadde bamukubye nga oluba tokyasobola kuluzza tekinyuma abaana abawala n'abaana abalenzi ne bwebaba bato nga bali mu primary osobola nogamba nti wano tojja kukubirawo ekifaananyi ate olusiga ne bakadde baffe babeerako oli yagamba nti nzimba naye bwe mbanga nfudde temubikkulanga mulambo era nimukitwala mwattu ne bwekuba mulambo tulina wano empisa eyokugenda okukuba eriisa ebbayonaye bagamba katulina aba funeral directors oba bakoze ku bode bamale okukitereeza abantu mukubeka eriiso ebbanyuma ate oli yafudde takyalina namakulu naye olaga katumale okulinda abakoze ku ba funeral directors oba bakola ku bode ya mukadde waffe ya muganda waffe ya muto waffe n'oluvanyuma tumukubeko eriiso ki okategeddakatuatigedde ezo mpisa zaffe nkugambe nti abantu bwe bajja ng'ekigendererwa kyabwe is to erode our social cultural values n'engeri our ways of living baba very dangerous eri society eyo okusinga ne betulowooza kati obaliangeros omuntu bwajja nagamba nti kati twakuze twabitegedde okugaaya obufumbo bw'ebikukujju kyekirina mutawaana nti buwagiri wano mu uganda kale nobuuza ekigambo nti empisa eno yaddi tulema okugiyita nguno muze baba ogiyita empisa oba ogiwanise abantu bayinza nojyadaputinga nga balowooza nti empisa eyesaana ekompitinga neeyo ebaddewo naye omuze bagusabira bakola sacrifices okulaba nti omuze ogwo ogukola ki gugwawo ne bweziwa kanisa obakereziyo omuze and the penalty of sin it is sin basically sin ne mugwa katonda tosobola kuwaana ebikolwa bya sitaani kubigamba nti tukompeyaringe wanani asinze so ensonga y'okujja ne tutandika okukola nti kubanga ffe tuli baana oba bazzukulu twagala okulaba ssaabasajja kabaka waali ssaabasajja kabaka aveeyo mu ngeri zonna ati notandika okumuzanyamu obuntu notandika okugenda kale mubuuze gundi ng'ojolonga abakulembeze
ejo ikisani de fela tuwagala kumanya kaunti ya Ssaabasajja Kabaka kubanga kitegeeza kinene eri Obwakabaka naye engeri bannaffe abamu gye bakizanyamu ne gye bakikolamu ate tewooma ate efuuse ya kasobeza bubaka ki bw'osembayo eri bannayuganda nga tumaliriza obwaka bwensembayo eri bannayuganda mulaba tuli mu masangaazira tuli mu katuubagiro ak'amasangaazira waje kuteeka okugenda nga tugamba mu bannaffe abali byobufuzi nti kituufu tugyewo obwannakyemalira tugyewo efuga b tugyewo ekiwambansi tugyewo ekitimba bbula ekiriwo tetuteekwa kukkiriza bantu bamu nga kati abamu abali mu gavumenti n'abalala tebali nga bagamba nti eggwanga lino lyebaita the Republic of Uganda tulizeeyo lifuuke a republican monarchy lifuuke lya nsikirano obwakabaka obwensikirano bwetubulina mu bitundu ebyakola Uganda naye twakkaanya kino kye tugenda okukola tekigenda kumalawo bwakabaka obwo Republic of Uganda waliwo abeesibiridde ekyokugamba ntuteekwa okulaba ntitusikiza omukulembeze bannayuganda tugamba nti mu crossroads mwetuli mu masaŋŋanzira mwetuli mu katuubagiro mwetuli eggwanga gye ligudde mu nyanga gye liri okuligyayo fena tuteekwa kukwatira waki wamu transition buli muntu abe n'obuvunaanyizibwa ate buli muntu abeere kimu ku kipya ekinaakolebwa so sikugamba tumaintaininga ekiriwo tusikize buki tusikiza so ekyo kyanjawulo ekyokubiri kyenjagala okugamba bannayuganda nti kikulu nnyo okwebuulirira nga tuli mu lutalo olw'okwenunula oba lwakalulu oba si lwakalulu tetuwuddisibwa omuntu yenna ali mu kibiina ekikyafuga oba ekibiina ekyagala okufuga oba sekinoomu okujja n'aleeta enkola ezimalawo which erode our cultural social and democratic values bwe tukkiriza omuntu oyo okukola ekyo tujja kuba tucontributinze mu kutemula ensi yattu eno Uganda n'amawanga gaffe agagikola nga Buganda Bunyoro Tooro n'emirala ate n'okutemula social foundations zetwenyumiririzaamu kati nze ndi mukatoliki gwoyinza okuba kwezi ngaolimusiramu olimwenna mirembe ate muganda wange Asumani ye muki musiraamu tuteekwa okwenyumiriza mu kukuuma social cultural foundations and institutions ezitufuula bannayuganda ezitatubeesa bannakenya bangereza oba ba South Africa ekyo kikulu nnyo so ebintu nga okutandika okulwanirira ebisiyaga neddeemu simanyi mbwe abantu bali ebisiyaga nga bwe baagala nga lituija eddeemu ekyo tekijja kuba otuteekwa okuba abenkanya ab'amazima n'eri ffe ffennyini n'eri values zaffe n'eri our ways normal ways of normal way of living tulebe kwegwanyiza abazungu engeri gye babeerawo abagi engeri gye babeerawo kyekitwawula ku bo nti ffe tuli bannayuganda bo balala so ebintu ebyo bikulu ekirala tuteekwa okwewonya empisa embi namuzisa ng'eza okujingirira ebiwandiiko oba constitution ezitufuga mu bitundu byaffe mu bibiina byaffe mwe tuli tusobole okutulugunya n'okukkatira bannaffe abalala ebintu ebyo tusaana okubikola okubyewala twewala empisa embi twewala enkola embi twewale okwenyisa emmeeme z'abannaffe abalala nti kubanga ffe twagala tubeerewo waakiri tulema okubeerawo naye nga bannaffe abalala tetubenyisiza mitima nakubeera likiriza sebo tweyanze nyo tweyanzeege bwe tutyo bwe tutambudde olunaku olwaleero mbadde nekonalebusa mukaako obeere bulungi mwerabo.